Bannakibiina ki Democratic Party tubasanze mu bitundu by'e Kawempe nga basala ntoto butya bwe bagenda okutandika olugendo lwabwe n'engeri gye banengangamu ebyo n'abasoomooza mu nteekateeka zaabwe. Bagamba nti oluvannyuma lwa bannakibiina okusalawo okukiryamu olukwe kati kabafunvubire balabe nga bakizza engulu. Deyo emabega bademu kubanga ba members bademu kwa kipaka bakiza ate chiri na wechiri wevali bano babadde kusomolya St James Bwayise mu ggombolola y'e Kawempe gibategeereza nti ekisinza okusula ekibiina kyabwe bebakulembeze mu kibiina abeyagaliza bokka na bokka tulemesezza okwatagana bebakulembeza abeyagaliza obweyagaliza ebifo nga tebalina kye bakola eyo nsonga n'atamanya na wadipi munne wawaali atamanya kiki kigenda mu maaso efuna nnyabo y'ensonga lwaki DP wansi egenze eggwayo naye ng'edda ffe twabeeranga n'omanya nti wa DP wuuli wali era ng'ogenda n'omulamula gundi obuuno wano ogenda n'omulaba naye kati kitakyaliwo kubanga abantu beyagaliza bweyagaliza bifo naye nga tetwasobola kutuukirira ekyo kyonnaonalibunobatuma esaagala namuyita pulezidenti wadde nga mumateeka gwabwe kuba mmanyi nti kati kyasinga okusimbako lye essira lye kuba onalibwe kubanga n'emirimu olaba akola mingi nnyo takyasobola kuteekateeka n'okuorganizinga kusimbawo bantu mu bifo ebiba abantu abamu ababivuddemu ngaoba bafudde oba bagenze mu ngeri endala ekyokubiri kye nandyagadde kikolebwe bammembers baleme kuggwamu bakomewo. Sharif Sentongo amanyiddwa nga Nambale ono nga ye ssentebe wa DP mu Kampala atubuulidde ebimu ku bigendererwa byabwe. Kutandika kusitula kuddamu kuzimba Democratic Party eyali yafuna ebizibu bibiri omulundi gumu. Ekizibu ekisooka ky'ekyomuyago gwatukuba mu 2021. Bannaffe bannabyabufuzi abakulembeze baffe n'abawagizi abayitirivu abaava mu ddiiro abava mu kibiina ne bagenda beegatta ku kibiina ekipya ekya National Unity Platform ekitali kibi ate nga buli omu yalina ensonga ze kaakati essaawa zino ate ne bamala ne bajja bafuna ekizibu ekirala ekya Pulezidenti Norbert Mao okugenda ne yeegatta oba okutandika okukolagana n'ekibiina kya National Resistance Movement ekya NRM n'atakoma okwo ate n'atandika okukikolera nga minisita ow'amateeka ne siga eddamuzi kaakati tugambye nti katukke wansi tuddemu tuzuukuse abantu baffe tubabuulire nti kisoboka okulaba nga Democratic Party eddamu n'esimba amakanda okuva ku buli kyalo ku buli muluka buli constituency ne tugenda paka ku district n'abakulembeze ba DP abalala baliko bye boogedde tubadde ba mukisa leero at least tufunyeyo numbers kuvaayo okubaganya ebyozo obutya tugenda okutereeza n'okurecruiting abamemba abala mubawulidde abeera nga ddala twagalira ddala ekibiina kya DP tubeere muntu omu toyinza kuŋŋamba nti gwe agamba nti mawu mubi ne mwetemamu onagamba nti mawu mulungi ye n'omuleka emabega bwe tunaabeera omuntu omu ekibiina tujja kisitu. Bino bijjidde mu kiseera nga ne banna NRM kye bajje bamalirize enteekateeka zaabwe ez'okutalaga Kampala n'emiriraano mu ngeri y'okuzza ekibiina kino mu bantu. Thank you.